Centenary Bank enteekateeka Centenary Bank zeze nazo omwaka guno okulaba nga ekuyamba okusitula business yo, okuyamba okwekulaakulanya, ekuyamba oboli awo n'okutambuza omwaka guno mu ngeri eyawukira ddala nga bwe gubadde ku 2022. Mwami Mulindo asaba mudakiika y'omubiri obuuze ku balabi baffe ne ky'okola mu Centenary Bank. Neyanziza nnyo ssebo. Abatulaba ate era abatuwuliriza ku Terefayina eno balamusizza nnyo. Mwasuze mutya amannya bagogedde Mulindwa Sebastian nga nkolera mu Centenary Bank, amannya Mulindwa Sebastian nga nkolera mu Centenary Bank nga nze chief manager microfinance etuula mu kitongole ekiyitibwa retail and microfinance nga omulimu omukulu gwe tukola mulimu ogw'okuwola, nga ate mu kuwola okwo tutunuulira microfinance era y'ensonga lwaki tuzze wano nga tugenda kwogera ku sente micro business loan. Awo nyini wetuatandikira mtu wawulira sente micro business loan kiki ekigirimu, package erimu ki? Neyanziza ssebo. Ekigambo ekikulu kye tuyinza okusooka okujjamu kye kigambo micro. Ekigambo micro kitegeeza katono. Kaakati micro business loan yeyo ze sente ezentono tono ze tuwola businesses ezo ere business entono tono nga tuziwola mu bbanga era etono tono oba ebbanga erimpimpi nga tizisukka myaka ebiri, nga tuziwola businesses ezo ezeetaaga okwongera okusitula amaanyi mu businesses zaazo nga zongeramu ensimbi kye tuyita capital, nga zigula ebintu ebyetaagisa, ebintu ebyo ebyetaagisa byebiriwa, waliwo ebintu ebiteekeddwa okubeerawo mu business nga byebiwa business ey'amaanyi. Omuntu ali mu transport ekyokugeza yeetaaga okugula emmotoka, yeetaaga abali mu byuma beetaaga okugula spare parts. Kati bwe tuwola working capital oba sente ezo ez'okugula ebyamaguzi ebitundibwa ebyuma, ate era ne wabeerawo ne businesses ezo nga zo ziri mu byabuweereza. Kati bw'obeera mu byobuweereza oba weetaaga okusasula ebintu, okusasula amasannyalaze, okusasula transport, okusasula emisolo, okusasula renti, okusasula abakozi, n'abo bonna bonna n'ebyo byonna byonna ebyetaagisa okutambuza business eno esobole okuvaamu amagoba aga buli lunaku, osobole okufunamu, osobole okusasula banka, ate ni business yeyongera okuyitimuka. Sebe yo ye business loan. Abogera business zine tonotono. Batunga kiro tunulira abali mu business tono be mutagetinze mu center micro business loan. Abantu betusinga okutunulira be basubuzi. Abasubuzi abo be bali kumwanje kubanga business okusinga zirimu basubuzi. Abasubuzi abo nabate ne tubajjamu emitendera mingi. Tulina mu aba maduka. Ogera nosanga maduka tulina amaduka ge tuita retail shops agalejjalejja agatunda ebintu kimu kuchimu kimu kuchimu, ate ne wabeerawo na amaduka agasubuza. Kati tutunulirenga mu kikubo tuina agasubuza neyo nayo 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 na mu bifo byonna byonna gye tukolera waliwo businesses entonotono mulejjalejja kimu kuchimu naba abasubuza, ate era tuina buna abalala abasubuzi bonga tibali maduka abali mu butale betwandiise market vendors abali mu wino abali mu usafi wandegeya no butalo bulala, ate bwogenda nno nembyalo kisukka kubanga waliwo n'abali mu butalo obw'emibuulo nga lya manyiddwa ku lwokubiri ngenda wano tubita bwe naluba ku lwokubiri yali kayabwe ku lwokutanya yali Masaka ku lwomukaaga alichotera abo tubawola nnyo. Kati ate mulimu n'abalala nga bo bali nga businesses zaabwe za byantambula boda boda fena tujimanyi boda boda enono kati ye business eyamanyi ekolebwa ate abavubuka bagijjamu sente n'abantu abalala aba bulijjo, mulimu abagoleza kinnoomu, mulimu abagula nga yaguze nyingi n'awo abalala abalala bazigula nno naaga nti bw'ogimalayo ng'ogitwala naye nga yagijje mu banka abo tubawola. Mulimu ate abali mu mobile money ba agents, ndowooza bannange business eya agents mugiraba kaakati beetaaga okugenda okugula kye tuyita float. Float oyo osasulayo nga tibannaba kukkiriza kkola. Tosobola kukola business nga toyina float. Yes. Kakati fetuba wa sente
nezibera nga zezikola nga capital wabwe nga webakola ka magoba ate bwe batusasula ate bwe baddayo eri bakola float. Tuinayo n'abalala abali tugeze mu birime ebirime wano Uganda tukimanyi weyimiridde ku birime. Owe birime ono kyayawukana ku bana abalala nti ye bwalima kasoli ajja mutunda mu myezi ena oba mu myezi esatu. Webali nyose bateka kati oyo oyo asasula ati oyo oyo ate abeera mulimi na ye abasubula ebirime ababireta ekibuye wano kugula mwanyi kuzitunda kugula matoke kugatunda wetaaga sente ez'okugagulayo naye ate era tujja kulaba nti tulina mu naba abalimi nabo tulina enteekateeka ey'enjawulo gye tusobola okubakolamu ne basobola nabo okubanga basobola okubawola kubanga baate ebyabwe bibeera bya njawulo tulina okubategeera ennyo era tulina package eyabwe tulinamu n'abalala abali mu business naye nga bo bali mu mirimo emirimo nga bo gyabuweereza mingi nno amasomero ebirawo by'emmere bye twandiyise restaurants bamakanika saloons kliniki mmenye kindekeki abo bonna kasita babeera nga bakola emirimo naye ng'ekigendererwa emirimo egyo nivaamu nsimbi bakoleka amagoba ekyo kitegeeza nti beetaaga sente ze bagenda okukozesa zibasobozesa ate okukolako amagoba kati abo nabo tubawola. Abasaluuni abamu babeera ne TV zaabwe era akade kano babeera bakola bakuwulira bisanyizo ki byeyeetaaga okujja okufuna looni? Webale ssebo na banga kimwagisasule ekisooka ebisanyizo si bingi nnyo naye ndowooza tusaana tubitegeere bulungi ekisooka okukuwola olina okubanga oli kasitoma waffe ngoli mu Centenary Bank ekitegeezo sikuva erino jano gamba mumpe toteleka na banka kakati sooka ofuuke kasitoma ofuuka otya kasitoma ng'oggulawo akawunti emitendera gya akawunti egyo bwoba ogenzeeko ku Centenary Bank basobola okukulaga ate kati nno twagonzaamu tiwetaaga bintu bingi nnyo okugula biri bye bwagamba ngabikalubya byanguwa ng'ojja ng'oggulawo akawunti bw'omala okugulawo akawunti waliwo omutendera oguddako gwakubeera ne kyetuyita financial card ka financial card ako keeko akalaga engeri omuntu gye yeewolamu n'engeri gy'asasulamu kegamba okulaga nti toli mu lyazaamaanya kaakati ate era olina okubanga olina n'emisingo kati awo ntuuse ekibuuzo ky'obuuzizza emisingo gya bika bingi nnyo waliwo ebintu ebikalu tugeze ebitavaawo ettaka ebibanja kiyosiki ebyo byonna ebibanja mukyalo tokirimaako n'atosobola okikozesa n'okiwaayo mu kifo ky'okukitunda ate sente zikolerako emirimu mu kifo ky'okukitunda gubeera omusingo n'ogweyambisa okusobola okufuna sente okusobola okukola mulimu abalala abayina mwaganze nyina TV abasaluuni nina entebe, nina emmeeza, nina friji, ebyo n'ebyo mmaka, byonna ebyo sebo tubyeyambisa nebikola emisingo. Ate era na abantu abakweyimirira nabo gubeera mu ki? Musingo tusobola okugweyambisa. Kaakati bizinesi eyo sigamba nti olwaleero ntandise olwaleero nziguddewo kanziruke ngende mu banka. Njagala kukola mobile money kanzirukeyo ngende mu banka pesa etandike mobile money. Yes, si bwe kiri. Oyina okubanga otandise okufuna obumanyirivu mu kyokola obufuna otya ng'otandika mpola n'otambuza ebbanga eriwerako. Tugambe emyezi nga Michael bwe nakyogedde ebbanga siringi myezi esatu gimala kugamba namu abamatize te mu wa center agenda solo zikozesa naye aganyulwemu ng'ogenda kukyokubasasula yesebo naye aganyulwemu akyuse ku bulamu yesebo kakati n'ekirala ekinyenyizo gambe ekisembayo wano ky'ekyokubanga oli mu Uganda mwokolera sigambye nti munnayuganda naye ngambye ng'okolera mu Uganda kubanga tukolera wansi wa mateeka ga Uganda kitegeeza n'omusomali asobola okujja n'agifunanti kakati jjukira alina okubanga alina emitendera egimukkiriza okubeera ng'akolera mu Uganda egyo nagyo tugimanyi omuntu olina okubanga olina wakapamiti n'ebyo ebirala bwe bityo ekitegeeza nti oyo akolera mu ki mu Uganda kubanga amateeka ge tuwoleramu mateeka ga Uganda era geega tukola ki geega tufuga bwekityo sebo bwekiri abavubuka kuba abamu batandise
Esebo. Bakola. Mm. Nyinga taina misingo ya amani. Esebo. Amunteka teke na avubuka mbalawozi zako. Abavubuka, soke tutimanyi nti na abavubuka kati ye yingini ensi kwe tambulira. Itundu sambu mbitane bie guangu. Buhoba totegele deba avubuka bie baagala omanya business egenda kulema. Mm. Kakati Centenary Bank ina enteka teke ye nja ulo eri abavubuka. Jukira abavubuka bano bayiya nnyo. Mm. Abavubuka tibatya. Abavubuka bamanyi okugenda ne batandika ebintu ebipya. Abavubuka bayiya. Mm. Tubiraba wano bulijjo abavubuka batandise ekintu bw'ekiti. Naye wabulanga abambi ekizibu kye balina. Capital. Capital tibamulina. Kakati Centenary Bank ina enteka teke ye nja ulo. Nga yetunulidde bavubuka. Abavubuka abo nga tusobola okubawola mu ngeri ey'enjawulo nga tubawa loans ezo ze tuyita youth loans oba loans za abavubuka. Kakati wenjogerera tulina loan za bika bibiri ebyamaanyi ddala bye tusobola okwogerako abavubuka mwe bayinza okugwa. Tulina esooka gye bayita youth loan eya KCCA. KCCA yo ya alamanya danti mkampala haba vubuka bayitirivu. KCCA uomlodi. Uomlodi. Hmm. Okuvamu division zeze nja ulo. Maki indie. Kawempe. Lubaga. Central ni Nakawa. Aha. Kakati haba vubuka haba sura mu KCCA mu division zizi. Ya baba ila mkampala. Ngeira mwebakorela nemirimo. Boba genda nebafune barue yenja ulo. Eba kakasa anti dalaba sura mukampala ate mwe bakolera ate bayinamu ne businesses zaabwe abo tusobola okubakola ki okubawola mu ngeri eyenjawulo ate na magoba bwe njogera nga njogera ku 10% 11% ndoza okiraba dala kiri wansi dala kubanga bulijjo tuwulira 40% 50% nedda abavubuka tubawulira ku sente ezo kakati ogenda kumbuza anti ata abatali mu KCCA. Ngetuna vaku kwa KCCA, abamu bakola baina emirimu. Mm. Nenga business zino simpandisi. Mm. Bwe basipandisi mubakola mchaba. Kitegeza ne mpaye yomusole ba sinunga mu bulungi. Aha. Naye kakati abavubukira tuina emisomo egy'enjawulo mu kubateekateeka. Mu kubayigiriza lwaki bateekeddwa okubeera ne business nga ziwandisiddwa kubanga obwannannyini. Naye ate okuwandisibwa kwe twogerako si kuzifuula kampani. Nedda. Mm. Kugamba nti nze business yange eri wano nsasula trading license. Mm. Land road wange yono oyiza nokusangana no babiri basatu banabegase bali mu duuka limu nenga bayina yo omuntu bayina kolera wansi wa license emu. Yes. Basobola okubawandikira ne baluwa ne ereese nakakasa nti ddala bano baffe kakati awo obuwandiike obwo bwannanyini nabo babukoze eki buba butegeerekese. Mm. Kakati ogambi twogedde ku KCCA omuntu agenda gaina waliwo kati abali ndeje abali emaganjo bona bali ku kingiziza kibuga abali ekireka abo tasobola kuyingira na ganyulwa muteka tekene ya KCCA kakati abali ekyengera wali oyo no banono bechengera bali kumpi naye kuba mwaka fananye ekyotera kuba mwaka fananye embalala kasese ajumani kasese abavubuka bo Centenary Bank. Kwa yonayona jemuli. Yonaje tuli. Mm. Amatabi agasuka mchinana. Botu bakolera tutia. Tuina wate era. Enteka teke yenja ulo. Era youth loan kati YHHK chokubili. Mm. Youth loan yeyo. Jetuita National Youth Venture Capital Fund. Kakati yetu nuli abavubuka abo. Babali muno wa mchibuga. Wabali yeri wabwele. Nabo tuine enteka teke. Kitegeze yono uomu chibuga na yaa jidani uwamu. Uomu chibuga yaa ina. Tujita double. Yes. Uomu chibuga yaa asobolo kufuna double. Na yaa atoli asobolo okuteka teke. Na yero gendo kwesa anga. Erebi bieta agisa kumpi biebichi. Biebimu. Na yero wakubanti echigendelewa. Kusobola nabali abatali wano. Basobole. Okufuna ensimbi ezo. Ate jukira zo sente ezo. Tiziva wa zoti ezisose za KCCA. Entegera gana KCCA tuinengelije tutegera gana. Mm. Nebatu gamba tuja kubaku watirako wetu. Na yezi liendala za government, ministry, air agenda. Percentage ya zeli kumeka? Na yeri ku 10%, 11%. Situ suka u. Gamba alie wedu wechibu gada sanye kuna kuwalani. Hata sanye kuna kuwalani. Walo mfubuka obo mtu malaina. Nga yandi ya gado kuganyula mteka tekenu. Na inga ata inayo loan itambula Centenary Bank. Webali nyosebo. Jata naba kumala iwa. Webali ledale chintu echo chintu chukuru nyo.
abantu bagenda olina agamba nti nina loan mu Centenary Bank naye ate njagala yo sente edala kati bobera ne sente mu loan mu Centenary Bank noyagala loan eda nogamba ate enkoze entya kangende wa manerenda obuzibu butandise nogenda mu mpaka myoko wente aha kakati choyino okukola gwe ojabuzi mu Centenary Bank no tugamba abanange nze ndi customer nina loan eno naye ate njagala yo ne sente endala ekikulu kya byonna kiri kimu busobozi obw'okusasula kisinzira eno engeri gye badde etambulamu gyetambulamu sente zijja zitya capital yenkana atya ate era oyinza n'okwesanga nno nga oyina yakusuubula naye ate oyagala school fees kakati ekitegeeza tusobola kuwa looni emu bbiri oba n'olusi ssatu nova kwena ey'okusuubula noja n'ofuna school fees loan abaana ne baddayo ng'emmaali bw'etambula nga kakati budde bwa sizoni kakati mu buno obudde obwa sizoni abaana bagenda kudda ku masomero bw'otugamba nti nina ate kakati looni yange ate ninayo looni nandidda jangu tuyinza n'okugamba nti aa tukuwa eno tusaleke eri otambuzeemu tuyinza kugamba tukuwa ey'okubiri tukuyiyiza weetaagayo oba kubanjayo obukadde kumi weetaaga looni ya bukadde asatu yatukwate bune kumi tujuze eno tukuwa ey'abiri wano butereevu otambuzeeri butereevu ate ogenda okwesanga nga kikunyumidde ddala Tuline banafu aba Centenary Bank abagezaako okututeetera mu nteekateeka zaabwe zebakuleetedde mu mwaka guno omupya ku 2023 okulaba ngeri ki gye bayinza okuyambamu okutambuza ebyobusuubuzi by'okwekulaakulanya ng'omuntu okusobola okulaba nga tutambulira wamu okuzimba eggwanga omuntu ajja mu Centenary Bank waliwo abamu abali mu bitundu nga wagambye bali bampaaka myuku w'enti nga yamanyi nti okugenda mu banka erika abantu kategori y'abantu abalina okugenda mu banka abalina okubeera nga bafuna loans ze oyoyinza kumuwa otya essuubi nti buli omu waali looni yina asobola okugifuna kakati ekisooka Centenary Bank tukimanyi nti ye banka erina amatabi ffe tukyasinza okubeera buli wamu amatabi agasukka mu 8 ate no kakati twagonzezaamu twagonzezaamu tutya tuyina ba agents kubanga abantu abamu bati abambi agenda mu banka ate kakati nze ntandikira wate manager office tegende kamu genda bugenzi buli wosanze Centenary Bank yingira mu loans department oba gwera abakozi bonna bugambe nze njagala loan bagenda kukwasa amangu ddala omuntu agenda okukolako oba tasobode genda mu banka mayiro ziri isimanya asatu oba abiri okutuuka mu Centenary Bank wechopo ino kola kiri kimu labe wali Agent. Gwe mugambe nti nze njagala loan mu Centenary Bank. Si agendo zikuwola. Kyagenda okukola. Olede twamala dokubawa ebyuma. Ateeka mu butesi amanyago akaunti eno. Pa! Dakiika budakiika feri ku computer tuba tumaze okukiraba. Agent gundi ayina ba customer babiri basatu abaagala loan. Amangu ddala nga twakubidde desimu. Oli luddawa nga loan officer yakutuuseeko dda. Nga akulambula. Ensimbi ng'ozikola ki? Ngozifuna. Alam saja wafao, wameita Adam Sozi. Agamba customer Centenary Bank, na hiyo mkuwa business zimu, banji business zaabwe, zaafuna moku kukosebwa, mchisira cha COVID-19. Ekono medamu wizi kulikavalinga. Yes, sebo. Habatu wa mbayambia mtianga tumaliliza. Oh, COVID yu. Fena tumanyi COVID chiyaleta. Abantu abali baina business nene, zaagwa. Abantu abalina amasomero gamala emyaka nga tigaguddwawo naye ate tuyina kye tugamba nti munno mukabiye munno ddala kakati fenga Centenary Bank tufuba okulaba nti bakasitoma abafaabo tutambula nabo tubanoonya tuzuula ebizibu bye basanze tuddamu okulaba kati bizinesi ziyimiridde zitya bizibu ki bye basanze ogenda okwesanga omuntu yali afuna ayina looni nga ayali asasula bulungi emitwalo 5 takyasobola gasasula kubanga capital yakendeera nga ganeye nkyasobola okusasula bulungi kati nsobola okusasula emitwalo 2 kye tukola nga tuga atuongezeeyo ebbanga tusobola okulaba nti sente zosasula tizikukosa ngozi kuzijja mu capital wabula ngozijja ku magoba kye tuyita rescheduling ate abamu oli agendaga nti naye kati capital wanga akendedde tukoze tutya nga tugamba nedda katukwongere Tusaleko zili. Osobola okutambuza. Kakati waliwo ate businesses ezimu bambi zoze ngambye nga amasomero nga zaakosebwa nnyo. Kati kye twakola kiri tutegeera ntugamba
amagoba tugakendeze kwe tuita interest wali yali wali yakwabiri musatu ogendo kwesanga tukendeze zo babiri mu biri obanti wali oyina kusasula amagoba gwega tiga milioni oba 10 nedda tujemu kwegamba twategeeragana ama ne tusobola okukendeza amaki amagoba amagoba ate nabo loan ze zali zili nga ziiseko nga owesanga tu wali o penalty getuita omutango engasi tuhakufuwa kulaba nti bonna twabakola ki twabateleza ne tuzibasonyiwa kakati ate amasomero ngaddamu nnyo kubanga gogaga nti kati ate tuweta akatukoze tutya tuba wache tuita overdrafts mujeyo zitali iyo mukozese Olwaka demila chike mu wubaka wosembea yiri baka sumwa Centenary Bank nukusibula tusibule Nisibu Sibu neyanziza nyo wubaka wubusoka bwa kubebaza tuyanziza tuyanzege mwebale okubera kutambula nafe abali na loni nga mwandi yetazo kongera okufuna loni zi empya tugamba mwanguwe muje tubakolere top up mujukire season kweri amasomero gaddamu ate nabo abatafunanga ko naye nga mugamere banenge Centenary Bank ekutto mubabiro zengamba nabo tubaniriza mwanguwe muje ate ekirala muleme kugamba nti no loni tutunulide ya micro business loni kana tuina ne loni zendala nyingi nyo tuina ezo kuzimba tuina ezo kulima tuina eza bemisala tuina ne loni zendala nyingi nyo ekikulu kiri kimuchoka jangu buzimu Centenary Bank oje tujja kukolako oja kudayo ngo osanyuse sebone yanziza natwenza nyo tubade ne mwami mulindwa Sebastian okuva mu Centenary Bank akulira ekitongole ekiwola amabanja mu bank ne ya Centenary Bank olwakadde tujja kukomekereza on program ya fuel olwalero tujja kongera okomaona aba Centenary Bank abula chota tegedde osolo kugenda ku tabili yabwe eri kuli okumpi obwe wa cent agent yona ola bakapande ka cent agent wa Centenary Bank niyongere okwebuza chota tegedde no solo kubera ngo yambibwa anze Robert Nestor Kayongo olwakadde kankwerekereze kwagalisa onako rulunji ayisa basajja kabaka wangala.